waliwo akabinja k'abantu abamu ku abo abamaze ebbanga nga bambaza His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu ogw'okulya ebisiyaga era nga bangi bano babadde bakikola nga basinzira ku media platforms ez'amaanyi nga mwe muli n'ezo eza Buganda nga ku zino kuliko BBS TV, kuliko CBS FM ne TV endala ez'amaanyi okwetooloola eggwanga erya Uganda. Bano nno nga babadde bakikola mu bugenderere nga balaga ensi nti His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu n'abamu ku bakulembeze mu kibiina ekya National Unity Platform nga bwe bali abali b'ebisiyaga nti ne activities ez'ekibiina kino era ziyambibwako bali ba bisiyaga okuvira ddala eri mu nsi z'abazungu. Pastor Bujinga abadde akikola, Dr. Bedi Bwanika abadde akikola n'abamu ku ba bloggers ab'enjawulo babadde bamaze ebbanga nga bambaza His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu ogw'okulya ebisiyaga n'ogw'okuvujjirirwa abali b'ebisiyaga. Bino kaakano byebintawaana ne mukulu Kyagulanyi nabyo kambibabuulire biri bisatu. Ekisooka nze sirya bisiyaga siri biwagira ate mbigaanira ddala. Sigenda kuwagira muntu yenna mu bukulembeze ng'oli muwagizi wa bisiyaga, sigenda kukikola. Oba mu mpaakalulu oba temukampa oba munziza mu paalamenti oba nedda, sigenda kulya bisiyaga. Sirirya bisiyaga, siriwagira muntu yenna alina bisiyaga. Nyongera okubanja Bobi Wine gwe mumanyi nga Robert Kyagulanyi aveeyo ayogere standi ye ku kisiyaga. Ekisiyaga kyawukanira ddala ne politikisi. Tatulima nti byabufuzi bya Museveni. Museveni si yafuge South Africa, si yafuge Nigeria, si yafuge Ghana. Museveni si yafuge Nairobi, Kenya yonna. Amawanga gonna aga Africa si yafugayo. Naye bonna parliament ziri ku kintu eki. Abakuwagawaga Bobi n'otayanukula standi y'okubisiyaga bakukoze bubi mpozi nga tolidda kuba bw'olidda ekibuuzo kyo kijja kusigalawo. Etteeka ne bwe liriba lyayita tubuuza ekibuuzo eki, totugamba nti olibba wa Babi. Tubuuza wandyagadde akaana kootute ku ssomero kadde nga bakataagudde ennyuma. Agirayo ddala ekifaananyi ky'abasiyazi amaliridde ali abakazi n'abasajja. Eno tunuulira omuvubuka nga yagamba nti ono kwenfida gwendabamu amagezi. N'otunuulira omukazi omukulu ali awo atudde n'omwana we nti ono ye pulezidenti n'omufaananyi bagutimba mu nju. Ajjayo ekifaananyi ky'abasiyazi. Abaana bamwe bagenda okubusiyaga yalabbi. Ate temunkubiranga omulanga, nze ndabagamba Christmas bwe tute bwe twagiyiseemu emagere. Ebisiyaga osobola obbirya ng'olina n'omukyala. Simba wakati lwakyo nduka ebisiyaga era olitakulimbanga kati ze kubebyo eyo area mwembeera mbimba abantu fetu basabira fetu kola fetu ba delivering oli ekyokwera n'omukyala ekiregeza nti olitalya bisiyaga abali ebisiyaga oli ayinza okubanga talina mukyala nga amulina nga ali ebisiyaga kakati eyo si nsonga bw'oba yagala kulaba mukyala Bedi Bwanika ujja kujondabe eyo private life yange. Nze mbadde mufumbo kati kamba yambe mbadde mufumbo the last 30 years. Nze siri musiyazi, siwagira basiyazi, siri abisiyaga, sisobola kubiwagira. Abantu bajja kutugambira abokuba president waabo Kyagulanyi akagenda heru yeihanga yahagira abasiyazi. I expected that they would speak that position. Abo be bamu ku abo abatono ennyo benkuwaddeko kwaba abangi ababadde bagufuula omulimu nga His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu bagezaako okulaga ensi nga bwali omusajja omusiyazi ne bwankubadde nga babadde bakimanyi bulungi nnyo nti musajja mufumbo era wampeta. Babadde bamaze ebbanga nga basinziira ku platforms ez'amaanyi nga bwe nkugambye nga mu zino mulimu n'ezo eza Buganda nga kwezo bwenjogera ezo kuliko BBS Telefina, kuliko CBS FM nga bano bamaze ebbanga nga bagezaako okuteeka ekifaananyi mu nsi okulaga nti His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu musajja muli wa bisiyaga, abakulembeze mu kibiina kya NUP bali ba bisiyaga ko n'emirimu egikolebwa mu kibiina kino bayambibwako abali b'ebisiyaga. Kakati wulira ekyabatuuseeko we twogereranga eyo ttiimu yonna tokyayina w'osobola kubeera ng'obawulira oluvannyuma lw'okuba nti obukulembeze bwa Donald John Trump eyazze ng'omukulembeze owaanamu omusanvu mu ggwanga erya United States of America wulira kye yakoze mu kye tuyita executive orders
Trump ze yasayininze ng'omukulembeze omupya mu ggwanga erya USA mwabaddemu n'okuyimiriza obuyambi obwa ssente ezabadde zijja mu gavumenti ez'enjawulo ku lukalu lwa Africa n'amawanga amalala okwetoolola ensi yonna. Obuyambi bubadde buyitira mu kitongole ekimanyiddwa nga United States Agency for International Development oba USAID. Ekitongole kino kibadde kiyisibwamu ssente ne zijja mu mawanga gano. Eggwanga erya Uganda lyokka kigambibwa nti libadde lifuna obukadde bwa $4 $4 million nga ssente zino z'abasiyazi. Era nga mu kuzisindika mu ggwanga erya Uganda nga bakimanyi bulungi nnyo nti eggwanga lya Uganda lirimu abasiyazi era bali protected gavumenti y'eggwanga eryo ekulemberwa General Yoweri Kaguta Museveni. Era okusinziira ku bye tuyina oba information gye tufuna kiraga nti waliwo amalwaliro agoogerwako nti gano gajjanjaba bali babisiyaga era bali protected ne gavumenti eya General Yoweri Kaguta Museveni. Kyokka tiimu eyo babadde bamaze ebbanga nga bali ku mulimu ogw'okusiiga ekifaananyi kwegamba bateekewo embeera eraga nti His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu abakulembeze mu kibiina ekya NUP be bali b'ebisiyaga nti era baatuuka ne ku level eyita mu parliament ne bateekawo etteeka eribaaninga oba eriwera ebisiyaga mu ggwanga ne bateekako n'ekibonerezo ekikakali ekyakalabba newankubadde ng'oluvannyuma ekibonerezo ekyo kyaggibwawo. Kizuuse oluvannyuma lw'obukulembeze bwa Donald J. Trump okuggyawo ekitongole kino oba okifreezinga n'obuyambi bubadde bukiyitiramu. Obumu ku buyambi obwo zibadde ssente enkalu obukadde $4 obwa $, zirimu billions and billions of money bw'oziriza mu ssente za Uganda nga zino zibadde zijja mu gavumenti ya General Yoweri Kaguta Museveni ng'ekigendererwa kya ssente zino kuyambako kudduukirira n'okumakinga sure nti abali b'ebisiyaga abali mu Uganda abali protected by Museveni bafuna eddembe lyabwe newankubadde ng'eno ku TV ku radio stations bajja kukulaga kya gavumenti ya Museveni erwanirira era tekkiririza mu bisiyaga. Kakati wulira ekibatuuseeko oluvannyuma lwa gavumenti eya America okuyimiriza obuyambi bwonna obwa ssente ezibadde ziyita mu kitongole kya USAID n'ebitongole ebirala. Gavumenti y'eggwanga erya Uganda zebadde efuna nga zino z'abasiyazi kigambibwa okuba nti wano ebyamawe byazuukidde. Gavumenti ebadde efuna obukadde $4 obwa $4 million nga bwe nkugambye nga zino ssente z'abasiyazi. Kati we twogerera nga tiimu ebadde ewolereza tiimu ebadde yaweebwa omulimu gw'okusiigira ensi ekifaananyi nga His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu bw'ali omusiyazi era bw'awagirwa abali b'ebisiyaga tosobola kubawulira nga boogera, tosobola kulaba programu ezizze zikolebwa ku media platforms ez'enjawulo, tosobola kuddamu kuwuliramu programu emanyiddwa nga kkirizo bagaana nga baleese omulamwa ogw'ebisiyaga. Eyo programu ekubirizibwa Medi Nsereko era ebadde ekyazibwako nnyo Abedi Bwanika n'abamu ku bannabyabufuzi abalala wabula nga baagufuula mutwe oba topic nti His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu musiyazi nga bw'owulidde mu katambi. Kati we twogerera tokyasobola kubaako w'obawulira nga boogera ku bisiyaga. Omanyi lwaki? Amawulire gaavuddeyo nti ekitongole kya USAID United States Agency for International Development obuyambi bwe babadde basindika mu ggwanga erya Uganda ng'obuyambi buno bwasaziddwamu Donald J. Trump okumala ennaku 9 mwabaddemu essente emiliyoni 4 eza $, nga bw'ozizza muzawano obeera mu buwumbi na buwumbi nga ssente ezo zibadde zigendereramu okulaba ng'abasiyazi abali mu ggwanga erya Uganda bali protected, eddembe lyabwe balifuna, obujjanjabi babufuna, ebyenjigiriza byabwe bitambula. Ssente zino zibadde ziweebwa eggwanga erya United States of America oluvannyuma lw'okuba nti Donald J. Trump yalangiridde mu bukulembeze bwe nti yetakkiririza mu bisiyaga era mu gavumenti ye eggwanga lya America bamanyiyo genders 2, men and women oba male and female, tebamanyiyo bya transgender, tebamanyiyo simanya biki n'ebyabagge bonna tebajja bikkiririzaamu. Era mu bufunze Trump yaweze ebisiyaga mu ggwanga lyakulembera erya United States of America. Kino nno kyaleetedde obuzibu amawanga omuli n'eggwanga erya Uganda. Kigambibwa mu mawanga gabadde gafuna ssente z'ebisiyaga eggwanga lya Uganda libadde lifuna obukadde $4 obwa $, nga zino za bisiyaga. Eggwanga lya Egypt libadde lifuna obukadde $4 obwa $, nga nazo za bisiyaga. Eggwanga lya South Africa babadde bafuna obukadde 3 obwa $, $30 million nga za bisiyaga. Eggwanga erya Vietnam babadde bafuna obukadde $2.5 nga nazo za bisiyaga okuva mu ggwanga erya America. N'eggwanga erya Serbia babadde bafuna ssente ezo. Kakati ebbanga lyonna obadde ng'owulira ng'abamu ku bakulu nga bwe mbakugambye kuliko Calvin Kayanja
ono nga bloga, kuliko Godfather ono naye bloga, kuliko Abedi Bwanika ono munnabyabufuzi, kuliko Frank Gashumba oyo yetamanyiddwa, kuliko Pastor Bujingo oyo mubulizi wa njiri wabula abadde asinzira ku kituuti kye n'ategeeza ensi nga His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu n'ekibiina kya NUP bonna bwe bali abasiyazi era bawagirwa abali b'ebisiyaga ne ssente ze bakozesa z'abali b'abisiyaga newankubadde nga bakimanyi bulungi nnyo nti musajja mufumbo wabula nga bwe nkugambye nti kino babadde bakikola nga beeyambisa media platforms ez'amaanyi okwetolola eggwanga nga mu zino bwe njogera ku z'amaanyi mulimu n'eza Buganda, kuliko BBS Telefina, kuliko CBS FM, nga zino ze zibadde zibawa platforms kwe basinziira ne baba nga batuuma His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu ogw'obuli bw'ebisiyaga. Kakati amawulire gazuuse ng'obuli bw'ebisiyaga bubadde buwagirwa gavumenti ya General Yoweri Kaguta Museveni ya NRM, era babadde beeyambisa media platforms zino okulaba nga kwe bayita okutumbula ebisiyaga bino. Mu mboozi oba mu katambi kenkuwadde owulidde Abedi Bwanika ng'akutegeeza nti ne bw'oba mufumbo osobola okulya ebisiyaga n'oba nga okuba sayidi zombi. Kakati kino bakikola mu mawulire, tulina engombe egamba nti there is no negative publicity, nti omuntu kino bakikola mu bugenderevu nga bayitira mu kubeera nti bakivumirira, wabula eri bo abali b'ebisiyaga ssente bazibasindikira babeere nga babipromotinga batya, nti buli bwanajja ku rediyo n'akulaga nti Robert Kyagulanyi Ssentamu musiyazi era n'akulaga nti abivumirira, waliwo abadde tabimanyi agenda obigoberera. Bakimanyi bulungi nnyo His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu amanyiddwa ensi yonna. Omwana wo bw'anaabanga muto n'asinzira gy'asinzidde n'agwa ku katambi nga Abedi Bwanika ategeeza ensi nti osobola okubeera omufumbo wabula stiru n'oba nga oli ebisiyaga. Kakati ekyo ekintu ky'abaakola kiba kireetera ggwe omwana wo agenda okuwuliriza agambe nti ebisiyaga tebiŋŋaana kubeera nti tebiŋŋaana kubeera nga mpasa, tebiŋŋaana kubeera nga nfumbirwa. Kakati ekyo aba akikola nga wanaakulaga nti avumirira oli so nga ate abeera akipromotinga. Era okusinziira ku information gye tulina kiraga nti Dr. Abedi Bwanika guno omulimu abadde agukola bulungi nnyo nga bw'owulidde mu katambi kenkuwadde. Kumbe ekitongole ekyo ekimanyiddwa nga USAID kye kibadde kiyitamu obuyambi buno nga bujja mu gavumenti y'eggwanga erya Uganda ekulemberwa General Yoweri Kaguta Museveni nga bwe nkugambye $4 million ssente zibadde zigabibwa era nga zisindikibwa mu gavumenti ya Museveni okuvujjirira abo abapromotinga n'okuyambako abo abali ebisiyaga okulaba nga bafuna eddembe lyabwe n'okulaba nga babeera mu bulamu obweyagaza basobole okubeera nga basikiriza omwana wo atandyagadde kulya bisiyaga abeere nga abiyingira olw'ensonga nti ayina baabeera alabirako oba oliawo abayinza omulaga obulamu obulungi. Kyova olaba nga Abedi Bwanika abadde asinzira mu programu emanyiddwa nga kkiriza obagaana ku CBS ekubirizibwa Medi Nsereko akulage nti avumirira ebisiyaga, wabula mu kubivumirira akola omulimu gw'okubisomesa akugamba okkirizibwa era osobolera ddala okulya ebisiyaga newankubadde ng'oli mufumbo. Kati nno kino kibadde kigenderere kyokka nga kiyisibwa ku media ez'amaanyi. Kakati we twogerera byabakalidde ku matama nga bwe nkugambye nti oluvannyuma lwa Donald J. Trump okuyimiriza obuyambi bwonna obubadde bujjira mu kitongole kya USAID, kakati nno zino mwezayimiriziddwa. Gavumenti ya General Yoweri Kaguta Museveni obukadde obuna obwa dola bwe babadde bafuna okuva mu gavumenti ya America nga bayita mu kitongole kya USAID zibadde nga zijja zasaziddwamu oluvannyuma lwa Donald Trump okulayira nga president omupya mu ggwanga erya United States of America. Kati gavumenti ya Uganda tekyafuna ssente ezo, ekitongole kya USAID bamaze okuba nga bakiyimiriza. Kakati we twogerera byabakalidde ku matama, ssente tebakyasobola kubeera nga bazifuna. Kati Munnayuganda abuuza era ebibuuzo bitandise bikyagenda maaso n'okuba nga biyiika. Ababadde boogera ku nsonga z'ebisiyaga baabuliddewa. Kakati ate tubadde tukyali ku ekyo. Eggwanga eddala kigambibwa okuba nti gavumenti y'eggwanga erya Uganda ebadde efuna obuyambi obw'ebisiyaga okuva mu gavumenti ez'enjawulo, nga mulimu gavumenti ya Belgium, mulimu gavumenti ya Germany, mulimu gavumenti ya Switzerland, mulimu gavumenti abaz'amawanga ag'enjawulo okuva ku lukalu lwa Bulaaya, nga mwe muli n'eggwanga erya Romania. Eggwanga lya America oluvannyuma lw'okusala obuyambi, wuliriza ekyatuuseewo mu mawulire agafuluma mu mwezi ogwa January nga guggwako omwaka guno gwennyini ogwa 2025, amawulire gafulumira ku mukutu gw'amawulire ogumanyiddwa nga Romania Insider nga batugamba nti gavumenti y'eggwanga erya Romania nayo egenda kuyimiriza obuyambi obw'ebisiyaga n'obuyambi bw'ekika ekirala obadde bugenda mu mawanga ageeyiiya, nti era ba-officials okuva mu ggwanga erya Romania baweereddwa amagezi oba baatebolinga etteeka oba ebbago mu palamenti yaabwe nti ebitundu 10 ku buli 10%
eza budget yaabwe bagenda kuzisala ku ssente ezibadde zitwalibwa mu mawanga ag'enjawulo nga mulimu okuyamba abanaku, mulimu okuweereza ssente eziyamba abali b'ebisiyaga okulanga balwanirira eddembe lyabwe. Wetwogerera nga n'obwo obuyambi nabwo bugenda kubanga busalibwako eggwanga erya Romania nalyo yeegasse ku ggwanga erya United States of America okubeera nga bagenda kusalako obuyambi obubadde buweebwa mu mawanga ag'enjawulo. Kati bannayuganda beebuuza bano bonna ababadde basinzira ku Bukedde, nga basinzira ku NBS, nga basinzira ku BBS, nga basinzira ku radio stations omuli ne CBS FM, nga bavumirira era nga balaga His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu muli wa bisiyaga n'abakulembeze mu kibiina kya NUP baabuliddewa. Wetwogerera njagala okutegeeza tokyayinawo osobola kubawulira oluvannyuma lw'okuba nti kati w'obyogererako oba oyongera kubuusa. Bannayuganda bongera okumanya nti ekituufu kiri nti gavumenti ya NRM yemaze ebbanga lyonna ng'ewagira ebisiyaga era emaze ebbanga lyonna ng'efuna obukadde bwa $4 nga zino ssente z'abali ba bisiyaga kubeera ng'eddembe lyabwe balirwanirira n'ebintu ebirala ebifaanana bwe bityo. Abaana b'abasiyazi balina okuba nga basoma, balina okuba nga babeera mu bulamu obulungi basobole okusikiriza abo abatabirya babeere nga nabo babigendamu. Kakati ekyo ababadde bakyebuuza kakasa bulungi nnyo nti mukifunye bulungi nnyo. Tuwuliziganye mu updates eziddako. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amanya n'eddoboozi Aji Abudu omusomi w'eddua. Nkola ku nsonga ez'enjawulo, emirimu nga gikutataganyeko, ebyenfuna byo nga bidobonkanye, ne oba oli bweru wa ggwanga emirimu gya kucankalanako. Jangu kusomere ku ddua okubeda nedda eddua zaabaawo, eddua zisomibwa omuntu n'oterezebwa mu mbeera yonna ebadde ekwesibyeko ekusibyeko akanyaaga. Nina ekyoto kye nsobola okukumira wadde oli bweru wa ggwanga nga toli kumpi wano n'ofuna omukisa ogwo nawe n'osomerwako ku ddua nga nkuteddeko n'akabaani. Allah ajja kusaasira, ajja kwanukula. Kuba ku namba yange y'essimu 0752 44 71 56 ne ku WhatsApp kwendi mpereza obubaka sobole okuyamba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.